Wesige mulwana wo mwagalanga nange mukama wange. Kiwulire mulwana wo, obutesiga mulwana wo, obeera mulogo. Munnange oli eyo ndigenda ne muganzi wange nsuza omwoyo. Butereevu ate tukubye enkyukira omusirisimbizaako mu lutabaalo kubanga munnange ow'emirimu gye teyeetereka omubazi w'enseke akeera ku biwondowondo kubanga omuvubi anaasuula obwempumumpu mu mazzi talinda njuba kugolooba atandikirawo okwanja ne yeetegeka oba bitaluma n'abiteeka mu lyato n'abiteekako oba okudda busomu mu mmanga n'asobola okusiikira eryo n'ayolekera ennyanja. Ekyamazima omukwano gw'ennyanja gukyalagana gwetisse. Naye Namukanga n'alwana talwawo kusimba ffumu ate era Namukanga tadduka buko nabagamba nti bw'osimba effumu nga gyagwako. Namunye tabala nju buli ezimbwa nga gyagwako. Oyo ye Katikkiro wa Katonda. Nze Munnabusiro Bbosa Geoffrey Nkonge ya Muvule Nantagwira kye yakimu kiwoowo omunyogwavu n'omugenyi waffe gwe tubakyaziriza tumukomezaawo mu kitundu ate ekyokubiri Mukulu Bosco. Neddala ani? Omukulu Kasujja Bosco. Kasujja Bosco, wano okola mulimu ki? Omulimu gwenkola kati amazzi gano muzeeyi bwe yamala okuleetera ab'amagye ne batuyisaamu bye batuyisaamu, twabisiima twagenda n'ebyo kuba twayiga okulima. Muzeeyi biki bye yabasaamu kuba birabika tebyali birungi? Embooko yasooka n'evuga. Embooko yasooka n'evuga. Babayisaamu abajazi ku mbooko. Abamu baabatema engalo, tufudde. Abalala babakuba amasasi, abamu bagenda n'ebinuubule. Naye namusigala ng'era mukyawagira oyo. Nze bonna muzeeyi tumuwagira naye yandibadde atugira atuwa ku mutabani n'atukembyakembya. Mwagala naye akikwatemu. Akikwatemu. Bannange. Ffe tukkiriza kiba kyansikirano. Kale bwe kiba bwe kityo tweyanziza nnyo tweyanzege. Mukulu Bosco, ogambye nti oli muvubi? Nze nali muvubi. Wali muvubi. Nali muvubi naye kati nakigadde. Wakiviiramu ddala. Nakiggala. Oluvannyuma lwabiri ebyagwawo. Oluvannyuma lw'ebyagwawo era byankanga nnyo. Omu ku bantu ng'eryato lyabwe baalyasa. Eryango baalimalirawo ddala bulungi nnyo era ne ntukula omutima. Musajja gw'olina omutima gulinga gwa lwazi. N'osigala nga muzeeyo kyamuwagira. Era nkyamwagala. Omufiirako ensanafu efiira ku kigere kisajja. Ssebo. Ate ne mutabani we. Ne mutabani we njagala atutwale mu maaso. Ssebo. Atereze muzeeyi wamukyamako. Nkale bakuwulidde ate ne muzeeyi yennyini akuwulidde. Muzeeyi kaŋŋambe kansabe muzeeyi nga bw'owulira era bw'olaba. Sajja mukulu ono ali eno wala bayita akuwagira nnyo era akufiirako wadde embooko yavuga babayisaamuko ow'embuya kibooko. Ono omuvubuka muto naye si kyangu kusanga muvubuka muto ng'ono